abasawo banyabo twala omusatulo sitwala nnyo kadde okwaniriza omugenyi waffe omukulu nnina y'olwaleero eyo Labrador Style Right tuli wano ku ddina so ntwala omukisa guno okwaniriza omugenyi waffe era nga emikono waffe okuviira ddala mu ofiisi ya President omugenyi waffe Honorable Waiswa Mufumbira Mugire Sports coordinator, spokesperson, team leader, one of us who is sent Agio, Ramsiza, Egio, IT, Kodomi Wangi, Chilemie, the Nijan Badis Manitia, Negative Detective, Kodomi Wangi, Chilemie. Mwenda mama machindie sanyu kulaba mwenda besobola okumenya amanya ne besobola kumenya manya nowe pakwati sinenyo okulaba nti tuli wano basebo ne banyabo amanya ganze Alex Waiswa Mufumbiro y'omusajja musoga kubagana kyabazinga sagatire afuwe ebyanda n'ebyanda nabwe kityo njagala kusooka okubeebaza okumpita mu kwogera ku nsonga ezanyaffe ebbanga era nzinazze eno sikusobola sikusinkana kintu kyonna naye nazze tuwayeemu kutya era ddi netujjako nakyemalira Yoweri Kaguta baletedde obubaka obuva President His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu batumidde nnyo in fact yaŋŋambye nti abantu ba UAN buli wajja eno mumulagako agamba nti batumire nnyo bebale kutambuza emirimu wamu ne secretariat yonna mbadde njogerako ne Secretary General nga naye ali very excited about this trip. So ndi wano fully recognizant of the Secretariat saziyomu. So ekyo kiddamu ansi eri oba mmwe babamanyi oba tebabamanyi bannange babamanyi era yensonga lwaki ndi wano okutwala obufu bwe bumu okwongera okufuna engeri gye tuyinza okuggulukuka mu buzibu eggwanga lyaffe gye bulimu ate nga libubaddemu ebbanga ppanvu emyaka 35. basawo ne banyabo mwogedde ebigambo bingi naye njagala first of all okubeebaza diaspora UAE omulimu ogw'amaanyi gwe mukoze okubunisa enjiri ey'enkyukakyuka si back home only naye in the whole world. kino kiri manifested mu nsi zonna in the world nti the world must look at Uganda. Tekikoleddwa bannayuganda bali waka bokka naye essigiri n'omuliro n'obuvumu mmwe abali mu diaspora bwe mutaddemu mu kaseera akazibu njagala kubakakasa bw'oyinza okuba tumanyi naye obuvunaanyizibwa neyo kati gye tuzannya ebadde ya nkizo nnyo ebadde y'amaanyi nnyo mu first phase of the revolution. Waaliwo engombe yagamba
nga tumaze okuva mu kalulu ka 2021 tuzze mu kalulu ka 2026 nga batugamba nti oluyiira olwali telunnakumwa okujjako Nakyemalira Museveni olw'ebweru wa Uganda lwali lumaze okumeka naye oluyiira olwo terwaliyo. Oluyiira olwo lwakumibwa olwa diaspora yonna okusituuka okubeera mu kintu kyekimu ng'omwagalwa w'abangi Robert Kyagulanyi Ssentamu amaze okusituka neyerekereza yonna ey'edduniya kuba ne Dubai yajjangawo okucaka era ng'ajja ne musasula essente ogenda okukola ki olwaleero njagala kumwebaza bannange nti omulimu gwe mukoze gw'amaanyi nnyo era mu strategy yammwe temuzikiza temusobola kuzikiza kubanga naffe eri ewaka bannange mbabuulira bingi bye tuyitamu. Olwaleero nze ndi wano olwedde fayiro gye baagala okunteekako eya mada baagimaze naye ebyo saagala bibawugule matama. Don't fear katembo kalina okutugwamu ffenna kubanga kye bakola kwe kututeekamu akatengo basigale nga batufutubalako. Mwena katimanyi kitegeeza omuntu omukyaginga mada mwena mukimanyi naye fayiro yange yakoze eki banoonya gwe nasse naye tanakola ki naye yo fayiro poliisi ekola ki ediina eyawayiswa nti yatta ekikyababuze gwe muki kati simanyi banakwata bagufunye oba basobola n'okukwata nga tebanakola ki naye kikulu mu byonna era kyenjagala mumanye wayiswa ne lwavaawo wateeka okubeera nga waliwo azimbiddwa agenda okuddawo okwongera ensonga eri maaso. Era nze kingeeseera ekikamuza kino nkigamba nnyo abantu ndowooza gwali mwezi gwa April lwe neekomitinga wa Kyagulanyi Robert Ssentamu nali mumanyi nga muyimbi yali mukwano gwange namupromotinga nako mu bya promotion era namukubirizanga nnyo okwesimbawo ku bubaka bwa Parliament emyaka mingi emabega. Newe yesimbawo ku bubaka bwa Parliament namuwagira era naliyo ekyaddulu wadde DP yali tennasalawo era nze yasooka mu kikatiko ka NEC okugamba aba DP nti mwe temulaba abantu bagamba wali ate era ne bagamba nti temulabye nno byawano by'MP naye nze kyendaba abantu balina ekirala kye bakola ki tulabika tugendera ddala ku ntebere naye kyamumpeesa amaanyi okumuwagira kyali ekintu kimu yakeera ku makya nga tuli ku Parliament ne mugamba baŋŋambye twali tunatera okugenda mu Arua naye nga baŋŋambye bagenda kutta tosobola kuba ku ballot paper Kyagulanyi baŋŋambye bagenda kukola ki we twali tupakinze V8 eri mu Arua nga mwendi first time yangu gitulamu naye twali babiri naŋŋamba kituufu Wayiswa bagenda kunzita ekyo nange nkimanyi mu meeting mwe nali teyalimu twasinkana businkanyi okumuwa lipooti nga bwe mbeera n'abantu nga mukayana ti bannange ezo waffe ejjabba wangula oli nankakasa ekitabo kiriyogera tugenda kumutta state tesobola kukkiriza kugenda ku ballot paper. Ebigambo ebyo nasituuka saabirinda Katonda yakikola nga kigeeza omulamu bwange omuntu ne simutya Kyagulanyi abaako empewo n'amasannyalaze oyinza okulemerera omugamba kyoyagala omugamba kino mbabuulira mazima naye Mukama yansobozesa nga bwe babiŋŋaana n'embimugamba nali musuubira okubaamu okutya okw'amaanyi nali musuubira okuba ne ansa ey'obwongo gyampa naye yagamba ekintu kimu bagenda kunzita ekiwayiswa njagala okimanye naye njagala bagenda okunzita nga Bakyagulanyi bangi nnyo nga tebakyasobola gatta ne bamalawo eyaŋŋamba mu April kuba kati Arua
Kyagulanyi bandibadde bamutte. Katonda yasabye. Katonda yakola ki? Yasabye. Naye bwe nzija wano olwaleero nensanga abantu nga muganda wange ono erinnya ndyerali Ibrahim Maweti nga tali wano kudisikasinga mupiira, tali wano kudisikasinga ndowooza, naye nga ali wano okudisikasinga eggwanga lye litya bwe lyefuga. Bannange ekikintu kya muwendo nnyo tetulina era temusobola kukizanyisa. Nakyemalira abadde alivinganga ku bulimba kubanga yabadde n'obusobozi obulimba nga teriyo muntu yenna asobola kumugambako. Abadde tayanoggulwa naye olwaleero oluvannyuma lwakutaliwo pulezidenti w'abangi Kyagulanyi Ssentamu okujja mu byobukulembeze jjajja kati tumugamba nti obbye, jjajja olimba, jjajja wasse, jjajja oli mukyango. Kubanga ekisuubizo ekya you are the leaders of tomorrow kyatuukirira. We are the leaders of today, not tomorrow. Kakati baganda bange amaanyi agabateerwako munene mu diaspora mu propaganda, amaanyi agabateerwako mu kulaba nti mukyusa bye mwogera, tebabateekako maanyi nti mukole ekintu ekirala kyonna. Amaanyi agabateekerwako mwe kuzikiza na kukyusa bye mukola ki bye mwogera. Eyo tweet gy'otwitinga ku ssaawa emu ey'enkyukakyuka, eyo post gy'okola ku ssaawa bbiri ey'enkyukakyuka, eyo essaala gy'osaba ku maviiviigo ey'enkyukakyuka, ekyo kintu kyonna ky'okola oba tosobola kudduka wakiri ng'otambula, oba tosobola kutambula wakiri ng'oyavula, oba tosobola kwavula wakiri ng'owegulula, naye kyonna kyekiri sigala mukola ki? Tambula. Enjogera eyo etegeeza nti buli muntu olina paati gy'osobola okuzannya. Era bwebuvunaanyizibwa bwe tukoze bannange mbabulire, omuntu gwe mwalonda kuba obukulembeze bw'eggwanga mu maaso g'abannabyabufuzi paka leero tasaanidde mu maaso gaabwe. Nammwe wano bwe mutasaanidde kutuula wano kwogera ku bya Uganda nga waliyo bambabazi, nga waliyo maanyi g'abantu na bumu. Era nzize wano okupurekinga okubabuulira enjiri y'obumu kubanga ensonga muzimanyi, ensonga gye tuliko mugimanyi, ensonga etusitudde kati kubeera bumu nakubawa mawulire nti tugenze mu second phase and most likely the last phase. Amaanyi g'abantu kitegeeza, nagambye abantu nti amaanyi g'abantu getwogerako bulijjo bwe busobozi okukola kyonna kye twagala mu ssaawa gye twagala okukikoleramu. Bwe twali tugenda mu by'okukyusa Uganda nga tutandise olugendo lw'okukyusa Uganda mu mwaka gwa 2021, constitution ya Uganda yateekawo nti walibeerawo a constitutional process ey'okufuna omukulembeze w'eggwanga mu mateeka. Kyagulanyi si yakola constitution eyo, Waiswa si yakola constitution eyo, Zakayo Sigo wakola constitution eyo, nammwe si mwe mwakola constitution eyo. Ffe gye twagobereranga timetable y'ensi nga tugenda mu mbeera eyo abantu bangi nnyo bali tebakkiriza nti tusobola okukikola. Bangi batugamba tetusobola nakola campaign Uganda yonna, sente mugenda zijjawa. Naye ffe nga tubagamba ekintu kimu, tulina amaanyi g'abantu bijja kuggwa kubanga ffe twali eddoboozi nga bannayuganda bonna basituse abanyigirizibwa against the 1% enyigiriza, kubanga abanyigiriza bannayuganda ku 45,000,000 tebawera na 20,000. Abanyigiriza bannayuganda tebawera na 20,000, famire y'abantu 50,000. bebalidde ensi okugimalawo ng'enseka. Kakati tosobola kutuula kubanga mwekibalwanya mwabali wano, you are okay, you can have a sumptuous meal, you can sleep in a great hotel, you're living in a great environment, you're in the diaspora,
muli very okay era omuntu ajja kwebuuza lwaki abo bali mu ebyo nga ffe batubuuza lwaki muli mu ebyo bannange bino si byammwe bino bya generations ziddako and the next generations abantu abategeka wano we muli baabamu tebalinawo bw'osoma history wa wano omwana akugamba taata we yamutwalanga mu nsi ziri egombe era okwegomba kwe yamutwalangako eri ge matiri gonna ebateekawo yesole gwe nasomako omutono wano nti Sheikh Maktoum akugamba nti ebiri wano ebisinga inspirations kubanga libyali ddungu ate byetwogerako si bya myaka mingi ewala. This is about 25 years ago. Emyaka gye mulina wano si we wali wafaanana nga temusobola kujjawo nga tebasobola na kunywawo mazzi gano ge tunywawo abantu ng'omusana guboota ne bafa naye balina okukkiriza nti ensi yaabwe era balina okugitwalawo bagyetaaga. 25 years down the road laba amatiri gonna Uganda erina Lake Victoria Nalubala, Uganda erina River Nile, Uganda erina ebibira, Uganda erina game parks tuzimanana, Uganda erina environment. Naye olw'okuba nga atukulembera nakyemalira ne bwe yajja wano expo yasanga nga byonna byayogedde biswaza muswaza naye ku myaka gye ye takyaswala aswaza buswaza era musana omusanga gyemu empale nga yagyemu empale kuba yemusajja mukale zinawangala nnyo n'abakadde abakadde bakola ebintu ddala ddala ng'abaana baki abato era obweraliikirivu obuliwo nkyale wamwe oweeta ku bbeere nga mwa minisitule kati basabye biliyoni 64 okurinovatinga Namboole naye nga bagizimbire biliyoni 3 kubanga bagizimbira $10 million. That's about 37 billion Uganda shillings. Naye Janet Kataha Museveni basabye obuwumbi 64 okuddaabiriza. Ziri sente biliyoni 3 zaliko kuzimba ekisaawe, zaliko kuzimba hoteli. Mwe n'ebisaawe bimanyi. Bw'oba ogenze ku Etihad Stadium osobola okulaba kyenjogerako oba Emirates Stadium yawana. A field has a full complete set, hotel, recreation, buli kimu. It went for $10 million. Janet Kataha Museveni olwaleero ne family yaabwe baagala kutwala 64 billion naye nga n'omuntu bagenda kukola just zaabwe zakugabana. You wonder whether they are taking Uganda's money. Kakati obuvunaanyizibwa bwe twetisse tebukyaliko obudde, tebukyaliko kulowooza. We can turn back, my brothers. We can't turn back. Kyova olaba byakwewaayo. Yes, I am here speaking. Tomorrow I may be dead. I don't know, but for God's sake I will not be dead. Naye ekyo mwenna tekibayigula. If wise jump his body and move on. Because Nance, I am ready to die. If it is to die for my country, that one I say it there, that one I say it at night. People power. If People power. because if you what did change, n'amaanyi golina okuteekamu. So Nelson Mandela yatugamba nti bw'oba oyagala okukyusa society gwe mwennyini ng'omuntu olina kubeera ng'oli honest. If I came here and I'm dishonest, it will never happen. Kati gwe oli honest oba ovuga kikyo kubanga eno struggle si ya bulijjo. Eno struggle ekulembera omuntu ng'abateesipasa. So kitegeeza abantu basobola okumukozesa okufunirako ebiki ebyabwe. Batwatukanga okwekubya ne Kyagulanyi ekifaananyi sente nga abantu baagala jasi bamulabeko naye basobole okugenda wa dikiteeta. Mwalaba omusajja gwe baawa okulunda embwa mwamulaba yali mukomera abaisomanga nti byonna byonna byokoze okusiba oyo ogedde ebbanga lyonna naye teri akusasula kuba akusasula bamugamba nti osaze okuva eri okudda gyakola ki
era olwava mu kkomera yatuukira Kamwokere tumulaba naye ffe tugamba nti tunaabalabiranga ku bikolwa byabwe. So mmwe abatudde wano ne bwe mwetunuulira emyaka gyammwe kyamazima abantu tebakkiriza nti mwe muli mu kukyusa eggwanga kubanga baali bateekawo embeera baganda bange abali mu suuti mukonsonyiwa nga basuuti bokka ng'oli ayambala esuuti ye n'agenda n'appa ssente mu suuti n'adda eka. Ababbi b'essuuti babbi okusinga n'ab'obutayingwa. Ba Diana Twine bw'oyinza okuleeta Diana Twine ku mubbi wa katayingwa ku bubbi bw'aliko ate ne yeekasa. kakati ffe nga abali wano Katonda abawadde obusobozi amaanyi mwabalina ne exposure zindabye emmotoka wano zirabye nga tusobola zivugira waka ne bwogipakira tusobola onagivugirawo era oba oyo noyesendezo kuba ffe emmotoka buli wiikendi buli Saturday olina okugenda mu Galati. Every Saturday bwe olina emmotoka mu kibuga olina okugenda mu Galati. Kwaba otagenda ku Saturday kitegeeza Saturday gyo ojja kukola bingi kubanga ewaffe kuba otandika oluguudo lulina okubaako ebinnya. Eyo pulaani ya Museveni ye bwe yakwata gavumenti yaffe emyaka 35 oba yaloota nti biryeteekawo bweteesi nti ekirooto ekyo kye yalimu. Mmwe abalina exposure eno musobola okuzikiza ku ggwanga lyammwe kubanga ki ekiri ewaka teri saagala kubalimba ate eggwanga twalibalaga bwe lifaanana mu campaign kye baali tebaagala. Bino byonna bye muwulira nti kwekalakaasa n'okwesirise teyeekalakaasa excuse us gyali emyezi eki poliisi bwe yakoowa ennyo yasooka ne tusikirizaamu eruuka negamba bano tetukyabasobola bano abaana eruuka ne bagamba omusajja mumukwate nga bonna bakooye naye ng'omanyi abasirikale betukoyeza Mwesigwa Asiimwe Kakala kuyuza simanyani muhoozi nga bebakooye ku campaign trail baatukubamu bibomu baatukubamu amasasi baatutamu abantu but it was 2 months of showing the country who we are netugenda netukikola emyezi emeka. So oli yenna alowooza nti tusobole oba obuntu butono okulya ice cream naye ffe tetufuli mu politics wakujja ku luguudo kola mawulire neyeeka ffe we are removing dictator. Ate tugenda kukozesa people power amaanyi g'abantu ebyo byonna byonna byeboogera babalimba tusobola okukola one it is true abantu bali bamanyi nti tewali bakulirwa musaayi nga Bobi atwala obukulembeze saagala muddemu kwerimba kwekyo olwedde omusaayi gw'abantu gukola ki abantu twenna twali tumanyi tugenda kukola nnyo Kyagulanyi Robert Sentamu akwata obukulembeze bw'eggwanga ng'omusaayi tegukoze eki naye basebo ne banyaabo omusaayi gukola ki. Kati second phase enokulaga gye tulaga kubanga mbabuulirira wano we are going to the second phase. And abantu abalimba mu yakalulu kubanga kaggwa Bannayuganda baatuwa entebe balinze eki tugikwata tutya bwe baalonda tugimutuuzaamu era ffe tukikuliko emisana n'ekiro etali mboozi. Just discussing at 2026 kimanyi okukimanya awo bwe muwulira aba PFT mwekamba buwulire PFT bw'ogitunuulira abasinga ba FDC nawulidde nono omusajja wa Pawuda ng'atwogerako manyi Pawuda omusajja bw'omwekuba aleeta kansa w'obwongo kubanga bamukolanga w'abaana n'abakyala kati simanyi oba kulevu okwali engeri yamwekuba ennyo mu kalulu nti kati atuuse okukola kansa
kati yamuleetera ebigambo byayogera. Naye olukiiko nga tulina purayizi y'Abannayuganda ne tugenda mu lukiiko twagezaako okubeera omuntu atya. Enkiiko ezisukka 40 basooka ne batutuuza mu nkiiko ezisooka ne batugamba banaye temuli bawandiise tunakolagana tutya nammwe abatalina ssentanamba. Ne tugenda ku bikwasa Kyagulanyi tugamba kawulire akassentanamba nti nkawulire 2019 bikwasa Kyagulanyi n'atandika okusesera Electoral Commission okutuusa ekibiina ekirikola mu 2021 nga tetwogera era nga bino tubitambuza. Ne bakuba ssentanamba mubajjukira bonna nga tebategedde lwakoja omulimu paka lero talina National Unity Platform umbrella kubanga amaanyi g'abantu galinga amazzi gano kati tuganywa bunywa naye n'emmere gye tugenda okulya bataddemu amazzi neeva mazzi egakozesa osobola okugagoyamu akawunga naye osobola n'okugajjamu obuugi. Water is people power. Nti amaanyi g'abantu ago ge tugenda nga bwe twagakozesa okukola ekibiina era ekibiina twakiyita political wing. Kitegeeza we can have other wings. Tetwali basiru. People power can have other wings. It can have an army, and the army can be determined either maje ga Ndulu, either maje ga Nsaasi, either maje ga Buganda. Nera people power esobola okuteekawo embeera era neekolejje erinunula eggwanga. Kati bw'onajja mu ggye ly'Endulu bw'onajja mu lya Buganda people power yesalawo. Mujjukira obuganga bwe twakubanga mu buto nze bwe njogerako temunteeka mulala. Ate generation yaffe gino gy'emyaka gyennyini egisobola okukola ejje ly'Endulu. Gino gy'emyaka gyennyini bw'osoma 1980 bagenda bateba Besigye olabira ddala nga gino gy'emyaka gyennyini egiyinza okukola ejje erifuuwa Wesu. balina bato tusinga bwotafiire wabwe bakola lyalya mundu naye ffe tugatisa okukola ejje ki eddala naye n'obutatya obuvunaanyizibwa bwe lutusindiikiriza nti bya embunda era nga nakyo tukidisikasinga mu people power ekyembunda naye tulina okuba abavumu tulina okuba baki okugwamu akatengo bannange buno buvunaanyizibwa bwaffe buno buvunaanyizibwa bwaffe. It is a duty. Every generation has a duty it must accomplish. Buli mujiji kuba ne bye gulina okumaliriza. Omujiji gwaffe gulina kumaliriza ki kujjawo nakyemalira. Nze bwe najja e Kampala nabuuza taata wange lwaki yali talina ttaka Kampala. Nga abanno balagula Kampala naye ate gwe tuzze kikiweewayo. Kubanga nalaba nga nali muto kati nga nzina abantu bonna kati nga kitegeeza nti mzee wange nawe yakola ki weyasuulira wateekabira mu nsonga oba weyasuulira. Ebigambo ebyo binzijukiza nze bwe nakula kati kuba namanya bingi nzijukira nga mzee namubuuza ekibuuzo kyali ky'amaanyi yali luddawa naye yaŋŋamba kati nkuleese Kampala. Mukitegedde yanga tulabikoze ki nkuleese kati ebisigadde byonna naye abisuubira mwani munze. Anze saasobola naye kati gwe nkoze eki nkuleese. Taatawo teyasobola kuyimirira against General Museveni naye gwe osobolera ddala okuyamba taatawo n'omujjangu wange. Otunuulira bataata baffe bonna tebasanyusa saagala mbeere wano musige ekifaananyi kirala. Bataata baffe tebasobola nakwejjanjaba. Nze nkakasa wano mwenna mwamizaakayo bwe simanyi taatawo ng'afunye ekirwadde ekyagala miliyoni 2 mwenna wamatezibaawo. Sama 5
ne miliyoni 10 ontegere ne miliyoni ne miliyoni 3 Olimu answer. ewaffe Kampala n'emitwalo 5 n'10,500 omuntu abulwa ekitabo n'atazaalira ku kitanda e Kampala. Just a book. Kakati nze abaana abange ndibanyonnyola ki that I slept off nga bambuuziza waya wayi and this kid abaana bano bagenda bibuuza ebibuuzo bye kuba nze nakibuuza naye kyali kirala naye abaana bagenda kutubuuza mwali luddawa mwe kati saawa zino mbalabi you're all looking very beautiful very handsome naye muddeeyo e Kampala mutunuulire abaana be mwali nabo mu senior 6 oyimirire wali kano wemakinge okwate omwana gwe wali naye mu senior 6 simanyi how long ago you did senior 6 omutunuulire bwafaanana naye bwofaanana akulinda bwemwa nti watuuse e Kampala akulinda nga muzeeyi kati oli luddawa same classmate. And it's not on that generation alone. It is on a series of generations. Batata baffe kubyalo mubasangayo tebegombesa. Bajjajja baffe tebegombesa. Abaddiriddawo bakojja baffe tebegombesa. Kati bw'otuuka ku ffe we are in a state of quagmire. Kati genda ku bato bali baawa. Mu myaka 2 tugenda kwa miliyoni 10. Tetulina ddwaliro ppya in 35 years. Tetulina somero ppya in 35 years. The population has grown and it is still growing. Naye batugamba tu investing ebintu byaffe byonna ku muntu alina emyaka 8. Ategeeredde ebyobwewussa emyaka 3 mwezi ebyobwewussa. So you know about duty why you were born. The magic why you are in this room. Baganda bange nti mulina part gye mulina okuzanya era mbasaba part eyo tebavanga mugongo. Bino si bya Kyagulanyi. Kyagulanyi is just a messenger. Yakutuusako obubaka obwo. Obubaka obwo olina okubwongerayo ate temukoowa kubwongerayo. Mu kitabo kya Bible Moses yali atumiddwa nga omuntu ayogera ne Moses ku bantu yali direct nga omuntu amugamba yali Katonda. Moses teyafunanga bubaka kuva wa second part. Yayogeranga na Katonda direct ku byokujja ba Israel ba Jews from Egypt. He was yayogeranga direct ne Katonda. Naye mu kwogera direct ne Katonda naye yatuuka awantu nga bizibu. Katonda nga amaze omulaga amaanyi ge akubye mu nyanja mu mazzi ennyanja n'egira abantu ne bafiiramu. Aweereza ensowera, aweereza ebikere, aseba first born. Era mwalimu abali tebakkiriza ne Moses si munyimi naye ng'ate mwalaali bali bagenda mu nsi ki ensuubizi. Bannange tugendagenda mu nsi ensuubizi. Bakakasa obudde manyi nti bugenze nnyo ab'emmere baseetinge. Kitegeeza nti rolo gye muzannya abantu bangi baginafuya kubanga baagala banafuya muve ku kimukola. Nazze nga sirina mannya genze kusinkana nga sibamanyi kasimanyi mugenda kukola naye nga manyi nze okusinkana abantu ab'enkyukakyuka tutambuze message does not need status. Chobola baba revolutionaries bonna in the world bali tebalina status. Abasajja ab'amaanyi baba tebava mu offices. One offices babeera complacent. System ya nakyemalira bamabulire mu kyakola. Chobola banagala omulimu gwa parliament. Nze bali bampa omulimu party yali empa omulimu okutwala obuvunanyizibwa ku parliament. Nakusasula ne miliyoni 15. Sagala beera wano bagenda nnungi. I have no job. My job is to fight Museveni. That's my job. My job is to fight Museveni. Period. Ekinemesa omulimu guli nga nagwo nyinza okufuuka omusibe wa Museveni kubanga tukola bya bufuzi ate mpola okuba kwa miliyoni 15 nga wachayiwo. Tunja zisango endula zenneekaaga. Because it's not about money. Don't even think this is about money. No. Money will come on its own. This is about the idea of change.
and it must come quick. Obuvunaanyizibwa tulina era ebbanja lye tulina nti abantu bye baagala bye tulina okukola tulina okubikola mu bwangu nga tuli committed nga tusobola okwendiwalinga. Teriyo kizibu nga kufiirwa muntu gw'obadde naye. Frank Sempisa, every time I remember that young man, I blame myself because I think I was a little bit selfish. There's a lot of pictures. You don't sleep. Nayawukanye n'omukyalo omusaawa mwenda. Nze saa 12 mbadde nzikozeeki. Kubanga bingi nnyo by'obakola ki? By'oba olowooza. Naddala obuvunaanyizibwa obw'abo abaafa. Kuba omuntu bw'amala okufa n'ayogera ne maama we, ebigambo by'osembayo okusharinga ne maama we ng'ovaawo ne by'omuddiza bye bitusuza buli lunaku nga tulina okugusa obuvunaanyizibwa buno. Kubanga bwe twali tukula baatugambanga nti bali bayiwa kusaayi. Tetwamanya nti abaana baganda baffe nabo balifiira mu process ey'amazima gye baateekawo nga ya constitution. Kuba singa baali baatugamba okufuuka pulezidenti ogenda mu nsiko, tetwandibadde basiru kugenda mu byakwesimbawo, twandigeze straight mu nsiko. Naye ffe baatugamba bya bululu ne tubugyamu. Era ne babagamba nti tebukyakola, babuggyemu balabe oba people power teekola ekyo kye bali babataddewo n'ekuli bakwetaaga genda mu nsiko. So, my brothers, baganda bange, njagala bebaza nnyo, you've done a tremendous job. Mugisha, njagala okwebaza, ate njagala okwebaza ak'ensuso nti obukulembeze si kyalo, ate n'okulembera abantu buli mu kyalo. Ekimu ku bifo ebisinga okubamba Bannayuganda abangi mu diaspora ye UAE. Si kyo? Naye okubanga ekulembeddwa omukyalo n'ogitambuzanga bw'ogitambuza paka leero nti tukyayogera ensonga ze zimu nga teweetiriridde tokoze otya. Munnange nno njagala nkubuulire nga sikwesi. Abamu baali bakutya nti hawo Katusha Mugisha ayinza obutogera na Museveni. Naye emirimu engeri gy'ogikoze njagala kino kikubulira okikoze bulungi ennyo era okuwezeza ekitiibwa. UAE y'emu ku ze tuyita demo eza diaspora kubanga muli so committed ku kintu kino kyetukola. Bwe ndali engeri gyemukyemalira era ku National Unity Platform ezimu ku nsigo zaffe zetusimba kati zensigo za democracy. Bakansala birondanga mu basipiika. Twabaga kati mu bakansala abantu babalonze structure ya already reform mu mateeka ngene mweronde mu speaker. Munnanga ate bo bali bagala ekitebe kya pointing ne tugamba nedda, we have now started planting the sour peel of democracy in Uganda. Era ekyokulonda tuteekateeka tufumba naye tulina okufumba tujjula ekintu ekiri watertight nakyemalya kyatasobola kukola ki kuyingira time kijja kukola ki wana kyemalya naye alinze nnyo akaseera ako abalina sente bajje beesimbewo sente mwena mugimanyi etengula mugende mulabe wano nga pulezidenti nga wa Museveni nga naye yawangudde kuba nera ebitokole gyasobola gipenetratinga. So ate tulabidde ku bibadde mu bibiina by'ebyobufuzi ebiki ebirala. Ekibiina kino kyakitonzaawo bannange specifically kujjako gye n'Omuseveni ye foundation yakyo kyo tekyatondebwawo nga bino ebirala kuwangala kujjako jjajja first then twogere ku by'okukiwangaaza. Era obwo obuvunaanyizibwa ze ndowooza kibutambuzizza bulungi. Democracy alina okubeera buli wamu ensonga lwaki tuli ku lutalo luno okuzzaawo democracy, peaceful transition of power yensonga ffe netulwanirira. Mpulira bannaffe boogera kati ku transition, oyogera otya ku transition nga tonajjawo nakyemalira. Nze ndaba n'ekyo kirakulimba bannayuganda nti njogera ku transfer of power eri peaceful ate ng'oganga nakyemalira akyaliko agamba tagenda peaceful ng'oli sikitegeera kano kyagamba kubanga bw'ogamba peaceful kitegeeza kalulu, democratic kitegeeza oyogera ku ki
ku kalulu bane muwuliriza abantu nga boogera ebintu bye bw'ogamba democratic wallahi oba oyogera kalulu democratic transition oyogera kalulu eyo twagimala dda ansa mu 2021 ya democratic transition twawangula hands down kati tuli ku kirala naye ate gwe otuzzaayo mu kiri nti tuzze mu democratic transition n'abaganda era njagala mbadde munamu nga bwe bagula abayimbi nga bwe bagula abantu abalina Kyagulanyi okumpi naye era baguze ne bannabyabufuzi okuzikiza omuliro gwe twafuna Kampala bali awo beerimbika mu ddiba ly'ennyange naye wallahi misege era ffe tetuli ku puroguramu ya we have a timetable abantu bagamba mu tetuli mu activities what is this twakola diaspora the first retreat in the world and in Uganda ng'eyogera ku nsonga z'ekukyukakyuka yabaddewo mu America lwa National Unity Platform olukungaana olusoose bannayuganda bali mu diaspora okusisinkana batema empenda era bali tekiwandiiko nga mulimu ne federo wadde nabo nina kyeŋŋamba nga tetunayogera ku federo tusooke tukwate buli kye tulina okukola kyonna tusooke tujjewo ejjinja eriri mu kifo eryeneseza tugange kwata forces zaffe kuba kati owulira abantu nga badisikasinga ensonga ezaki ensonga gye tulina okudisikasinga mu Uganda wallahi eryeki nakyemalira Yoweri Tiruhabwa Museveni njagala okwebaza abantu bano nze nno mpandiikawandiika ebintu byange mwami Eddie wa ayitiza nsinyokola era nja kuwayamuko naawe okusinziira ku ofisi gye bampadde twongere okulaba how best people power kyeyakola yakwata talent n'ekisembeza abantu bonna kyebasobola okukola buli omu tubadde tunyumya omuntu wa IT omuku nga munoonya ebbanga likulina era ndowooza Katonda ansa agizeemu nkusanze era wakwakafi erinnya Ssebo ate si ku mulundi okusosa okulaba tusimanyi okuba nti sente zonna ze muwayo bannange olusi kiba si 100 oba 2 ziba n'omugaso tonyooma nti olwokuba owaddeyo Museveni yatuuka n'agamba naye nga balina sente nyingi naye nze yali akulira campaign ku ground nze yali ali responsible for the soldiers nze yali oba nti nze head of training and patriotism so nali nze nkulira tiimu eyo nali mwalabe yali ku campaign train tetwalina sente we didn't have money we did not have that much money president mwamala okwogera ekigambo lamentations n'agamba abikuddewo ekitabo kya acts yasimbula okuva eka munkya mu mmotoka ye yeka ne driver we n'abali mu mmotoka ye abasinga bamusangawo obulenzi ne balowooza nti tugenza Arua tukomewo twasookawo abali bakwati ne balowooza nti tugenze tukole ki tukomewo oyo kati amanyi olugendo lw'epakwaki twakuba pakwaki Nebbi Arua Aleptong Lira Kabong ne tukuba litonye eyo yonna polisi yakwera luka negamba bakwatemu basusse generation ng'aweereza 2 aweereza 3 aweereza 4 oba oli awo ng'abaana bagamba maama Makindi aweereza 3 nga tomumanyi namumanya this is the first time I'm seeing her eri omwana bamwita Star nti afunye yatuweereza nti kati gwe teekamu amafuta 10,000 teekamu 10,000 5 biteeke muli gwe beeramu n'5 nja kuddira netukola ki netutambula bwetuti bwe twakola campaign olw'obuvunaanyizibwa n'amaanyi temwateekamu era mwebale nnyo mwebalire ddala Kigundu team leader ne wano olabise ng'oli team leader people power
tuyine ngombe egamba tunabalabirwanga kuki eri abakayanira obukulembeze nogamba lwaki mukayanira obukulembeze people power eraba olwaliro singa ebayo omuntu owakabye ennyo wano ku bya people power mwe mwenyini mwe mugamba wayise omusajja oyo ate ye wanjawulo yeyo people power. People power identifies its own. Yo yenoonya neyezuula watandikanga representative leero oli team leader onaabira wokalira nkyo osobola okubeera coordinator ne coordinator nawe n'okola ki ate bwetukwata gavumenti onaaba afuusa ambasada ng'onataja ku buvunaanyizibwa byonna bizuukuka byonna bikola ki so njagala kwebaza mwami Kigundu bambi omulimu gwokoze gw'amaanyi keep it up keep the momentum maneke manyi nti eri olunaku lwotukanogamba naye bino binaggwa banaye bigenda kuggwa tugenda bigusa kino mbabuulira mugamba akasajja kalina ekatugamba bagenda kigusa kubanga tugenda kukola ki kukigusa oba ayagala oba tayagala kuba ne bwotunulira option ye gyayina ey'omutamiivu nayo tugisobola nayo tugikola ki tugisobola so njagala kwebaza abantu ba UAE olw'okumpa this invitation. It was not easy for me to make it here. Team ekimanyi wabaddewo a lot of stuff naye commitment, endurance and faith always gives the best result. Njagala bagamba akagamba akasemberayo ddala ak'ekiro ky'olwaleero ku speech ya the power of success. The power of success is the ability to keep a secret. Amaanyi g'obuwanguzi gava mu busobozi bw'okuuma ekyama. Tugenze mu second phase of the revolution. Tugenze mu second phase of the revolution. Bannange yeetaaga okubeera very separative n'okuuma ebyama for it to be successful. Ageze nnyo muntegedde